Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Hello. Halo, Hello. gyebale nnyabo. Otulese bajje. Eh. Nze mukunja wa biiti. Buzibu ki? Naye nno munnange sikuwulira bulungi. Mbadde neebase. Eh? Mbadde neebase. Aha, yongera ku ddoboozi katono. Omwami wange avuga motoka za safaari. Atunda ebindi mata ebingi. Wa ng'abitwala wa? Ebyo Kenya, Tanzania. Naye amaze emyezi 3 simulaba. Nkuba essimu tajja kukwata. Abaana mukyakisoma kutandika tebasomanga. Kati nsaba nnyamba bireko omulaze njagala manya obwali. Nga afuna buzibu kimanyi. Bw'okuba essimu akwata? Tankwata. Eh, abaana tebannaddayo kusoma? Abaana tebannasoma. Kati obadde oyagala kumanya ki? Kumanya ntuufu waali. Afuna buzibu oba ali mulungi oba amusibe naye. Kale, Simulaba. Kale, beerako ku ssimu avuga bimotoka bino binene biwanvu bikulukulunana. Eyeseera. Kale beerako ku ssimu tovaako. Hallo. Yebale. Kale mukama wange naye gyebaleko ssebo. Ng'obuze. Sibuze nnyo baani ono? Ono seemu. Nze ssebo. Oli safaari? Nakomyewo kojjo. Aha. Oba ani ono gwe njogera naye sinakutegeera. Eh, wakomyewo kojjo. Just nze nakuwanga bizinensi. Kutegedde bambi emmotoka yanfaako. Nkyali sayidi z'eno eno gundi eno mijeera. Nase abakyagikola abakyagikanika. Nakamalawo ennaku 4. Njagala gendayo. Ku sitowa sibaddeeyo. Simu yo ng'erimu ekikwakwayakwaya. Ekikwakwaya? Ninga mpulamu oluusi ekigaba simanyi egira nebanga ebula. Kaakati olwo tukoze tutya kubanga njagala kuba bizinensi ate bano abasajja bagenda Congo. Bagumiikirizeemu bakwatiriremu bagambe bagume munda bemala okutuuka. Ekikulu nkyalinamu n'ebizibuzibu ebintawaanya ng'omuntu. Ng'olabye. Ntawaana. Naye nga nwana bimaliriza. Kiki emmotoka yagwa? Emmotoka sigamba nti emmotoka yagwa, emmotoka yakutuka kisolo biki namuyeya yayonoona. Ate nina wano amaka ge nali nagira naye nago ndaba galina ebizibu bingi bannange. Wawasa? Ndi wano kati nnoonya musawo kunnyamba. Onoonya musawo? Ganinga era nasiraanirayo nze ndaba ebizibu ebinneetuuma simanyi nti nvaayo. Kiki, kiki, kiki ekyagwawo? Owaayi. Watomera omuntu? Saatomera muntu, naye era kumpi kyenkana n'okutomera omuntu bifaanagana. Bino abasajja bye tuvugiramu ebirole byaffe bino mwe tutatuula muganda wange. Najja nga nsanga wano kinnasuuna kitiririisa bbina nga sigenda sikibuukira munnange, sibuukira kameeme. Kikyala kifumbo. Muganda wange nga sikisigula, sikiteera wano omuzigo nti najjanga n'ettooke n'amanda ndeeta. Nsanga enkoko wali nendeeta, nga ntegeka maka. Naye munange, omusajja bba waakyo yawera n'aŋŋamba tajja kuzaala. Tojja muzaala, tafuna lubuto. Omukazi azaala. Naye mwana wange, mwana munange yanzaalidde omuntu, kintu kye sitegeera. Sijja kulimba nti nkitegeera, okweka okulimba sikitegeera, oba ge bayita amajinni oba kiki, oba omukazi nafuna jinni, simanyi. Ee, yazadde ekintu naye kiwera buwezi okuba lyakizaala nnaku kati nnya emabega, nnya, ssatu, ssatu, mbadde nakamalawo ennaku 4 kati. Naye lwenzija ekiro wazaala ekintu kyalinga kikulukuye, tekitegeerekeka kityo, naye nekitubulako. Omukazi tugenda okukeera ku makya, obuliri nga tetulaba mwana. Tuvudde mu ddwaliro, kuba bwe yazaala baatusiibula, tuvaayo ku makya bukya nga tulaba ku mwana nga tusirika, naye amabeere gajja. Ekiro tugenda ogera tuti tuba twebase, ennaku olwaddako twogera, kiŋŋamba nti tebo oyo omukazi tajja kufumbawo omukulu omulala. Manyi naye amaka gange egindi esumbu eyo naye amaka ewali mukyala wange omukulu gyembeera, kyaŋŋamba omukazi tajja kubeerawo oyo, nze sisobola, sijja yonkera mu nju nga mwoli nga olina n'omukazi omulala. Ekintu kiwera kiwera, sikitegeera. Nawaka ngenda ntamidde, noonyamu tulo kati mu nju, naye njagala motoka eggwe nzirukeyo, siriddayo. Ekintu kiwera kati kyogera temukirabako. Ate okiraba, owulira amabaati gasooka ne gajja ne gakuba ekiro, munno nakkoonako, naye abeerawo emisana n'akulaga amabeere nga gayiika, nagamba nti ndaba amabeere gayiika gagano nga kiraga kiyonka. Naga mpulira nga bagasika, mpulira nga ekintu ekinyonka, mpulira nga n'amabeere oluusi gatonnya. Nkubire mukodomi wange basooke banone mukazi wa mwanyinaabwe wane wake eno, omukazi wange omukulu ono bamunone, agira ddayo ewaabwe ekintu bwe kinaatabuka ne kigenda kimutuga. Olabye obwenzi? Wange? Olabye obwenzi? Simanyi nakumanya, tebwandibadde bwenzi, naye sitaani naawe ebintu obimanyi. Kakati nno kankubuulire. Mukazi wa akuwulidde, oli ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki mu ndobeso. Allah. Kiyonka, eh? Kintu kimuyonka. Ayise baani? Naye mukazi we alina okwetendereza, azuukukeko ekiro alimiseeko, ojja kulowooza nti kintu kyekikuyonka, kumbe nga waliwo agwa wansi w'ekitanda. Mugenda okuyingira okwebaka nga mwali wansi w'ekitanda yavaayo. Naye ngera ayonka musajja. Ate ayonka musajja, yayonka mukazi, ate musajja avaamu amata. Agambye nti agenda okulaba amabeere nga gayiika. Eh, omukazi ng'agamba omusajja owange nga mpulira ekintu kinyonka, kyokka takiraba. Kati ate ye Omusajja yennyini. bwebanga taani ye yakuyonka, yakola? Omusajja nyo emyaka yamweyonkera, ndowooza nze bwe ndowooza. Kino kituwe kyakuyiga bannange, tukombooza. Eh, ate jjukira bw'ogenda toviirayo awo. Abasajja tukombooza. Alina kyakuwa, naawe olina kyomuwa. Eh, kati obadde oyagala ŋŋende nga talina kyampya, nga nange sirina Anti kyemuwa. ng'ovudde mu ssanyu, olina ebizibu by'omuwa, naye byakuwa byakwambaza. Abasajja Nawe abasajja mune tetutera kuba na bizibu ebyo abakazi be baba muba nabyo, mubya nabyo. Tugabanye emikisa, tugabanye essanyu. Wa. Tugabanye embuto. Nesooka tuveeyo n'ebisiraani n'ebikadde. Oyo omwami yeesibe bisatu kubanga ebbiri zikutuka. Bannange, mwe yaleeta ekintu, nze munyumyaye ndabye ngaago amajiini gennyini. Wabula noonya pulaani B nga bukyali, ng'embeera tannasajjuka. Naye bannange, abasajja mukombooza, abasajja munanguuza. Maama, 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 maama. Oh, ogwo muliro gwennyini gw'olimu, maama, maama. Ho, ho, ho. Eh, eh, eh. Ago majiini onamanyi ekaboko. Kale wulira. Ye wa pulaani byagalabye. Olaba abakazi be batuleetera. Kati oyo aleese majiini. Ani yamunoonyezza? Fenno munaife abasajja tetuva na- tetuva nabyo. Aliwamu mukombozi. Naye mubikuumira munda eyo, babiki bye muteeka eyo. Ate kati Singa mutugamba amazima nti muneewo nakufaafagana naawe, naye nyina ebijini byange n'otoba nabyo. Webale tuweereza. Kale sebo. Nze Yasini, ndi Nakiragala. Naye omusajja obwenzi kyamugwanidde eki. Omusajja mwenzi ate alina omukazi, ate awankawanka n'abakazi abalala, kyamusaanidde. Eh, Ye. Webale nnyo. Mwami Maaka. Wange. Webale okuweereza eggwanga n'Obuganda. Nkale. Ono Ssemwemba ku kyokutezo, ssebo. Ano nze ŋŋamba Maaka oyo omusajja muyaaye nnyo, teyana mpiisa. Maaka oyo omusajja si ekisajja naawe. Asasi mwasize mutya? Nze kansana nnyo nga mina mukitimba ebutamba mutuufu. Abakyala, abasajja kituwa ekyokugatta, bakendeze ku bwenzi oba bona ekyaleetawo obwenzi. Kati munoonye solution, mukijjeyo mutya? Mana kitima mbaagala nnyo. Nze kansana nnyo. Webale nnyo, kansala Nanyonga. Aha, naye bannaye mwasuze mutya? Naye obwenzi w'abasajja, embwa ezo, kyamugwanira lwakubanga naye mukazi watwe waka talina musango. Wuyo ekivevenga mbu kinyonka kiyonkeyo kimumalemu n'amagezi tumbaavu. Mwebale kutuweereza. Amaanyi asuula Farida emikono amajoninga Senga Nabuuso. Farida anyiize nnyo. Senga, kiki ng'otabuse? Okunja nakacwanamu oti mwasize mutya bamikwano? Mubalekera kutuweereza. Yenze Fiona Ebulenga. Abasajja temuggwa bannange. Olina omukazi ewaka, ate okwana kuno nakuli gwokwanye tomuyina kyomumanyiko, omusanze eyo kyobalaba mukyatomera nnyo agazibuzibu agatategerekeka. Byanyumya nno mwata owuliranga firimu, naye birabika bya ddala. Mukunja, Amoti ne Nakacwa, mwebale kutuweereza. Ne Elizabeth Magema nazzi kuno nga bagamba embwa ya Namaaso bwetebba eyigga. Kakati nno yayiggayo oyo oba yayagala mukazi ng'aliko majinni, agume gamuyonke yenya nyini yeeyogeza akinagukanga seddumu embuzi yasize ntamuba. Obimanyi musajja munnange, baakuloza eddalu ly'obwenzi oddanga musiibe bulungi.